olunaku olwaleero njagadde njogereko ku matikkira katono naye nga n'ekirala ngenda kubabalira abo abaalyako ku Bwakabaka wano mu Buganda bonna ate mpola mpola. Amatikkira kyeki era gategeeza ki eri Abaganda? Amatikkira mu Buganda, amatikkira gandijaguliziddwa ddi nga kabaka waali oba nga taliiwo. Twagala tulabe amatikkira kabaka bw'abaawo gajaguzibwa oba tegajaguzibwa, gandijaguziddwa oba tegandijaguziddwa. Export TV to the world. Zaawulugumanga n'enzina ly'ebbinu eryava embuga. Kale mbagamba nnyo nti olubugabuga teruyinza kubunza ate eyeebugabuga okwekiyamba mu mizi okufaananako munnange enjoga muyiggo bwebunza naye eggwaatiro enkuba eyinga erobera empungu okweyanjuluza ekyo weewaawo naye amaddu ga kawuuzi ne bwe galya gatya tegasobola kumalawo kyalo. Kale nze nsinziira wano okwegirisiza mu lulimi lwa Beene kubanga ejjolongo ali nayo lisinziira mu muyenje eryoka lyegiriisa okufaananako ekigote ntula. Nze musomesa Munabusiro Sava Bosa Musisi nseregganyi yennyini Sengule 2022 nga nze omuwandiisi w'ekitabo kino Olulasangeye. Ekitabo kino kyenkukubiriza okwefunirako. Ekitabo kiba kya mitwalo 10 nga bw'olaba. Eno edictionary y'olulimi Oluganda. Ate era nga nakuwandikira n'ekitabo ekirala bakiyita olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Mutebi. Gwe wenna ayagala olulimi Oluganda nga ddala kituufu olwagala si makwenezo oba amaseeneeko ng'okugulu kw'ejjanzi, gula ebitabo bino. Kino kiba mitwalo 3 Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Mutebi. Nenkuwandikira ekitabo ekirala kye bayita effumbekero ly'ebisoko bya Sengule 2022 nakyo weekiri kya mitwalo 3. Nenkuwandikira Bassekabaka b'ensi Muwawa nakyo kya mitwalo 3. Oyita ku 078 599 343 078 599 343. Naawe ali eyo ng'oyagala okuyiga olulimi Oluganda ndi musomesa sirina buzibu bw'obanga okyagala era oyita ku simu eyo gye nkuwadde 078 599 343 n'oŋŋamba nti nze njagala kunjigiriza olulimi Luganda eri ku WhatsApp osoma ku WhatsApp okwo neeyungaako oyige olulimi Oluganda. Kakati nno eno ye Export TV to the world. Nzize naye nga nvudde ku mukutu gwange guli ogwa YouTube oguyitibwa Olulasangeye era kambategeezeeko nti omukutu ogwo nagwo musobola okugunoonyaako kubanga era nayo olulimi Oluganda ndusaasaanyizaayo ndusomesezaayo. N'ogendayo n'olikinga n'okomentinga n'osharinga byonna n'obikola nga bwe kiba kyetaagisa bw'obanga ddala wamma onaagwetaaga nnyo kubanga ate ekikyo kyekikyo evviivi likutikka ekinywa ky'enku. Kale lulimi Luganda lwe tusoma, lulimi Luganda lwenjigiriza, gwe wenna ali eyo ate n'obanga buli kimu kikutambulira bulungi. Olunaku olwaleero njagadde njogereko ku matikkira katono naye nga n'ekirala ngenda kubabalira abo abaalyako ku Bwakabaka wano mu Buganda bonna ate mpola mpola. Amatikkira kyeki era gategeeza ki eri Abaganda? Amatikkira mu Buganda, amatikkira gandijaguliziddwa ddi nga kabaka waali oba nga taliiwo. Twagala tulabe amatikkira kabaka bw'abaawo gajaguzibwa oba tegajaguzibwa, gandijaguziddwa oba tegandijaguziddwa. Tujaguza amatikkira kisooka byonna amatikkira ge twogerako ge ga kabaka wadde nga waliwo ate amatikkira amalala goyinza okulowoozaako ng'abaana nga bamaliriza emisomo bwe bagikuba oluku mu mutwe batera okubatikkira ogenda okubira nti tuli mu biseera bya matikkira bali mu kutikkira ab'e Makerere batikkidde abaana 500 simanya nga ab'ekyambogo batikkidde abaana kwegamba ekyo kibaawo nakyo kisobola okutegeeza ekyo naye amatikkira ffe wano ge tutegeera ge tusaako essira ge matikkira ga kabaka. Mujjukira nti ennaku z'omwezi 31 Kasambula 1993 Omulangira Ronald Kimera Muwenda Mutebi ow'okubiri yatikkirwa. Amatikkira kyeki ngenda kugakugamba batikkirira wa wano mu Buganda. Amatikkira aga kabaka gabeera ku lusozi Naggalabi. Naggalabi luno lusozi luli Buddo.
Buddo kisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Busiro. Kakati amatikkira ag'empologoma ya Buganda gaaliwo mwezi ennaku z'omwezi zembagambye. Era okuva olwo Kabaka Ronald Mwera Mutebi ye Kabaka wa Buganda yalamula mu Buganda ku nsonga eyo ey'amatikkira genjogeddeko. Kakati amatikkira gano kuva ddanga galina kujaguzibwa nga Kabaka waali. Naye tulaba kati mu mbeera eno eriwo Omuganda yenna yeebuuza ti amatikkira Kabaka bw'aba ali Namibia nga bwe tuwulira ti ali Namibia ganaabaayo, kubanga olwaleero z'ennaku z'omwezi enzingu ttaano mulina ezzooba gye tulimu eryakasambula. Kyokka amatikkira ga Kabaka gagenda kubaayo nga 31 era lino ezzooba oba omwezi guno gwennyini gwe tulimu. Omuganda ali mu kukulungutana nga emmese y'omuggwanika, akulungutana yeekuteera alinga gy'engombe ku mabega, yeebuuza amatikkira gagenda kubaayo bategagenda kubaayo. Amatikkira ne bwe gabaayo, kati nze kanyanukula ekibuuzo kyo bw'oba ng'okirina kubanga bangi mulina ekibuuzo ekyo. Amatikkira ne bwe gabaayo naye nga Kabaka taliiwo tegalina makulu, olw'ensonga nti bwe baba batikkidde tabaawo bagenda kutikkira ani? Mwami wa ssaza Kabaka talina mubeezi, kale yandibadde ng'omubeezi wa Kabaka ye Katikkiro, naye ate Katikkiro tayinza kubaawo nga ye mukiise ku lwa Kabaka olwo ne balyoka bagamba nti atujaguza amatikkira. Era nze Omuganda nsobola okuyimirira ne ngamba nti sisobola kugenda ku matikkira nga Kabaka taliiko, bassebo ne bannyabo, kubanga olwo gwe baba batikkidde ate abeera ani? Kabaka tatuma, tasigira, taba na mubeezi oba mukifuna. Tubasomesa ebintu bino mubimanyira mubitegeere. N'ekirala abataka n'abaami abakola emikolo gyabwe ku matikkira bagenda kugikola kwani? Abataka oba n'abaana b'abataka bangi balina obuvunaanyizibwa bwabwe ku matikkira. Era ekituleetera okujaguza amatikkira wano mu Buganda kubanga abantu abo bateekeddwa okuvaayo balaga obweyamo bwabwe eri Kabaka n'emirimu oba obuvunaanyizibwa bwabwe bwe bakola eri Kabaka. Bali mu maaso g'ekkula, Kabaka ly'ekkula, bali mu maaso g'ekkula erya Buganda, bali mu maaso ga omwana wa Nabijjano, bamulaga obuvunaanyizibwa bwabwe. Abataka bangi nnyo n'abaana b'abataka bakola emirimu egy'enjawulo. Oyo gwe mulaba oyo Kasujju Lubinga asumikira Kabaka eddiba ly'engo ku mukono ogwa kkono, n'amusumika n'olubugo. Asooka lubugo n'alyoka zaako eddiba ly'engo lirina amakulu, kubanga Kabaka yengo, abasigadde Busimba, abakopi Busimba. Era y'ensonga lwaki n'engoma mujaguzo bwe beevuga mulimu ekisooka ekigamba nti butiisa butiisa, obwanga bwengo butiisa. Kabaka gwengo gwe musota, gwengo gwe musota, eddiba eryo kkulu nnyo. Ekirala olubugo olwa ddyo olumusumikibwa Omutaka Mugema lukulu awamu n'eddiba ery'ennyana era nalyo lisumikibwa Mugema ku mukono ogwa ddyo. Amakulu nti abeera asikidde Kimera. Jjukira nti Kimera ye mulangira eyajja n'ali obwakabaka wano n'akomyawo luli olulangira mu bwakabaka. Buno obwakabaka bwa Buganda obadde okimanyi nti bwalamulwako abakopi nga kale babukuuma bukuumi kubanga Chwannabaka bwe yabula awaddawo Katikkiro we Walusimbi n'atalwako nnyo ne bamugobako ku bwakabaka. Nakku n'abeerawo ng'akuuma obwakabaka, Nakku Egganda aba Wafumbe, ate oli Walusimbi era naye Wafumbe. Bwe yavaako ne bateekako Ssebwana ow'Olugave. Abo baali tebava mu luli olulangira oluli obwakabaka wano nga bwe tumanyi okusinziira ku nnono bwe tuba nga tugoberera ennono. Kale kyebava bakakasa omulangira oyo nti ddala ye yasikidde Kimera. Kimera tumuyita Kimera eyameza Obuganda kubanga Kimera okuva e Bunyolo okujja obwakabaka bwali tebulina muntu wa mu lulyo. Ono Kimera mwana wa Kalemeera mwana wa Chwannabaka. Kati kamba balire bulungi bakabaka abo mubategi. Kintu bwe yavaako
ne kuddako Chwannabaka. Chwannabaka bwe yavaako ne kuddako Kimera. Bali abakopi mbabuuse benjogeddeko ffe tubalaba bava mu lulyo olulangira olwo lwe lumanyiddwa lwe lulya eŋŋoma ey'e Buganda. Kimera bwe yavaako ne kuddako Tembo. Tembo bwe yavaako ne kuddako Kiggala. Kiggala bwe yavaako ne kuddako Kiyimba. Kiyimba bwe yavaako ne kuddako Kayima. Kayima bwe yavaako ne kuddako Nakibinge. Nakibinge bwe yavaako ne kuddako Mulondo. Mulondo Bulondo bwe yavaako ne kuddako Jemba. Jemba bwe yavaako ne kuddako Suuna ow'oluberyeberye ewe11. Suuna ow'oluberyeberye ow'Ejjimbo mu Busiro bwe yavaako ne kulyoka kuddako Sekamaanya. Sekamaanya bwe yavaako ne kulyoka kuddako Kimbugwe Bugwanya. Kimbugwe Bugwanya bwe yavaako ne kulyoka kuddako ate Kateregga ow'Ebuteregga. Kateregga Buteregga bwe yavaako ne kuddako Mutebi Kongojje. Mutebi Kongojje bwe yavaako ne kuddako Jjuuko Bujuuko. Jjuuko Bujuuko bwe yavaako ne kuddako Kayemba. Kayemba bwe yavaako ne kulyoka kuddako Omulangira Tebandeke Bundeke. Tebandeke Bundeke bwe yavaako ne kulyoka kuddako Ndawula Kanaakulya Musaba. Ndawula Kanaakulya Musaba bwe yavaako ne kulyoka kuddako Kabaka Kagulute Buchwereke ewa 20. Kagulute Buchwereke Ebbuga mu Busiro. Kagulute Buchwereke Ebbuga mu Busiro bwe yavaako ne kuddako Kikulwe Kaliiti mu Busiro. Kikulwe Kaliiti mu Busiro bwe yavaako ne kuddako Mawanda Esserinnya mu Busiro. Mawanda Esserinnya mu Busiro bwe yavaako ne kuddako Mwanga oyo ow'oluberyeberye Mwanga asooka. Mwanga asooka bwe yavaako ne kuddako Namugala. Namugala bwe yavaako olwo ne kulyoka kuddako Kyabaggu Ekyebando. Kyabaggu bwe yavaako ne kulyoka kuddako Jjunju Luwunga. Jjunju Luwunga bwe yavaako ne kulyoka kuddako Semakookiro. Oyo nno ye 27. Semakookiro wa wano Kisimbiri. Ekisimbiri awo tuuke wakisobuza. Semakookiro ye 27. Bwe yavaako ne kuddako Kamaanya Kasengejje ye 28. Kyobalaba nti Kamaanya ekyalo Kasengejje era nakyo kiri kumpi n'Ekisimbiri. Kubanga Semakookiro ow'Ekisimbiri ate yazaala Kamaanya. Oyo Kamaanya mutabani wa Semakookiro. Era ne Semakookiro ye kitaawe wa Kamaanya. Semakookiro ow'Ekisimbiri yazaala Kamaanya ow'e Kasengejje. Byeriraanye tebiri wala. Kasengejje kiri kumpi awo. Kamaanya wa 28. Kati awo ne kuddako Kalema Kansinjo Magulu Nnyondo Suuna ow'okubiri ye 29. Oyo bwe yavaako ne kuddako Walugembe Mukaabya Muteesa ow'oluberyeberye ye Kabaka wa Buganda owa 30. Era Muteesa oyo ye yayita abasomi abasinga gwe musinga okutegeera kubanga who called the missionaries to come to Uganda nga abaana bajjuzaawo obupapajjo bw'ebyafaayo bwe basomesa abaana mu masomero. Naye kati waliwo omwana asobola okutontoma bakabaka abo bonna n'abakuba wali n'amanya n'embuga zaabwe ye gye ziri. Babasomesaako busammambiro papajjo. Kyemuva musaana okubeera ku mikutu bwe giti ate n'okugizigirira abantu abalala bagimanye. Export TV weri genda subscribing gabana n'abalala kwata akayungirizi k'omukutu guno kati programu eno eri kuno eyigiriza bagabire bonna tolina kyofiirwa mmwe musaasanye emisingi gyammwe heritage. Muteesa nzizeeyo. Muteesa bw'avaako
oyo wa 30 Muteesa Walugembe Mukaale bwavaako olwo kuddako Mwanga Basamulekere Kirevu Ntende bwe yavaako olwo nno waliwo awo okusika omuguwa mu Bwakabaka olw'entalo z'eddiini kubanga bwe yavaako ne kuddako ne bateekako Kiweewa ne bamuggyako ne bateekako Kalema Rashid bwe yavaako ne bateekako Daudi Chwa n'addako awo bano tubabalanga bakabaka naye ate tuteekako akagamba abawaŋŋami kubanga bawaŋŋama buwaŋŋami ekirala mu buwangwa bwa Buganda Kiweewa talya Bwakabaka Kiweewa talya Bwakabaka kati kiringa nga bw'olaba ono Crispin Jjunju Kiweewa oyo mulangira oyo kabaka gwazaala oyo tasobola kulya Bwakabaka talya ngoma y'e Buganda kubanga tumanye nno tutambulira ku nnono talya ngoma naye Kiweewa oli ekyamulinyisa ku Namulondo baali bazungu nga tebamanyi buwangwa bwa wano we bugamba tebamanyi kye bulagira kye bwogere buwangwa bugamba butya oba mukiraba kale baamutuuza ku Namulondo lwa bukake oba olw'enkane kale ekyo kye kyaleeta obuzibu naye nga Kiweewa talya Bwakabaka kati balaawo kuva ku Muteesa tulabye wali Ssuuna wa 29 Muteesa wa 3 Mwanga wa 31 Kiweewa 32 Kalema Rashid 33 Daudi Chwa 34 Daudi Chwa Bukajumbe ekyowo kubiri 34 awo ne waddawo Captain Edward Frederick David Williams Luwangula Mutebi Muteesa owokubiri gwe muyita Muteesa the second oyo yewa 35 kati okutikira kw'omulangira Ronald Kimera Muwenda Mutebi owokubiri ge matikira agatuwa Kabaka wa 36 n'olwekyo ono tumuyita Kabaka wa 36 Mutebi owokubiri era ekimuyisa Mutebi owokubiri nti waliyo Mutebi emabega ate lwakuba nti nno ensobi yakwata gwe bamanyinga Mutebi asooka naye ate ne Kiggala yennyini owokutaano yalina erinnya erya Mutebi naye ekyo tekirina nnyo obuzibu kubanga erinnya Mutebi era olaba nti lize litambulira mu balangira nnyo ayinza okuba n'erinnya lye eddala kuba Kiggala alina amanya mangi yali Mukaabya Kungubu erya Kungubu abamu tebalimanya bamanyako lya Kiggala ate nga Kiggala lyajja luvannyuma kuba yakaddiwa nnyo Kabaka wa Buganda akyasinze obukadde oba mubaddeyo nga mwebuuza Kabaka wa Buganda kyasinze eyasinga oba akyasinze obukadde eyasinga okukaddiwa yali Kiggala era Kiggala oyo kigambibwa nti yakaddiwa nnyo ng'ate ali ku Bwakabaka n'awutta n'okuwutta n'abeera awo nga amatugo nga tegakyawulira kwe kumutuma Kiggala era olw'okuba nti nno Kiggala amasiro ge gali Ddambwe bajjawo n'ekisoko nti nno ow'Eddambwe omutaka w'Eddambwe ye Kiggala oyinza okuba ng'olina omwana wo omugamba tawulira oyinza okumwogerako n'ogamba nti ono omwana naye yasengebwa omutaka w'Eddambwe nga bategeeza Kiggala kitegeeza Kiggala aba yamusenga aba tawulira ekyo kisoko nga bw'onolaba nti omutaka ow'Ennamataba ow'Embalwa ye ndiwulira omutaka ow'Ennamataba yani Mulindwa ofuuse ow'Ennamataba gwe Mulindwa ow'Ennamataba ye Mulindwa n'omanya nti omutaka ow'Essambwe Nnaggwamu ow'Emalongwe ye Kawuulu abataka bangi nnyo mu Buganda Mwambala Butonnya wa Mukirwanyi ow'Erunga ye Kagenda abataka bangi nnyo bye tutayinza kunnyonnyola wano ne tubamalayo naye nga nkubalidde abajjanga basikira Obwakabaka era nabo baatikkiranga batikkire kati geega amatikkira ge gatuwa omulangira abazze ku Namulondo n'olwekyo amatikkira bw'oba weebuuza amatikkira kyeki yeyo embeera eyo naye tugajaguza kubanga galaga abantu ebintu ebikolebwa mu matikkira n'olwekyo kyenavudde ngamba nti tegalina makulu amatikkira nga Kabaka taliiwo kubanga ebyo binaalagibwa bitya era ne mbasaba nti bannange mwetegereze nnyo amatikkira Kabaka bw'atabaako bwe kiba kisoboka okugazira muleke
wakiri mugazire temugenda kumatikkira kubanga nze sisobola kugenda kumatikkira nga kabaka taliiko. Abataka bano bakasujjulubinga bamugema ba luwoyera omanyi obuvunaanyizibwa bwakola. Bino bye byandiragiddwa kumatikkira kubanga abaana ab'omulembe guno nabo bongera okubimanya babitegeera bwe bikolebwa babitegeera kuba babikoleddwa nga babiraba kubanga waliwo abaana nga mu 1993 tebaaliwo lwe batikkirira kabaka. Anaamanya atya omwana oyo nti nno Buddo yakuma olusozi Naggalayo Buddo kwe batikkirira kabaka, era anaamanya atya omwana oyo nti Luboyera ow'obutiko omutaka ow'ebusaanyi yavunaanyizibwa ku kukuuma ekita kye bayita Mwenda Nvuma. So nga ku matikkira ne tuba tugajaguza bujaguza kisaanidde kikolebwe bwe kityo Luboyera ajje n'ekita ekiyitibwa Omwenda Nvuma ng'akisitudde bw'ati akirage eri Obuganda ategeeze nti nze Luboyera ow'obutiko nze nkuuma ekita kyo ekiyitibwa Omwenda Nvuma. Ow'ekibe Seruti ajje agambe nti nze nkusitulira olutiirwo lw'onywesa omwenge. Aweeyoko ne ku byafaayo by'obwa Seruti mu Buganda. Ab'ekibe bafuna batya obwa Seruti? Kikaawa akomaga olubugo kwe bamwera kabaka enviiri. Olubugo olwo anaalulaga mu maaso ga Katikkiro katugeze nga Charles Peter Mayiga nga waali atudde awo kabaka nga taliiwo. Kiba kikyamu. Kati ffe abamanye nno bwe tubagambira nti amatikkira g'Obwakabaka tegagenda kuba na makulu singa gabaayo nga kabaka taliiwo. Tetusobola kujaguza amatikkira ago ate ng'ali mu mbeera ey'obuddugavu yaddugala. Kati ekyo kyenjagadde okubategeeza. Someseza ku matikkira n'ensonga enkulu lwaki tulina okugajaguza kubanga ne bajjajjaffe nabo baagajaguzanga ku mirembe giri egy'enjawulo. Baagajaguzanga naye tebaajaguzaako matikkira nga kabaka taliiwo. Tekiina kyekitujjako. Tuyinza n'okugamba nti omwezi guno gwonna mufu. Naye bwe mulabanga nga bategesa amatikkira aga kabaka wa Buganda nga kabaka taliiwo mumanye nti nno waliwo ekikyamu. Oba abagateeseteese baliko ekintu ekitali kituufu ekibalondoola kubanga amatikkira ag'Obwakabaka gategeeza kabaka. Lukwanzi asiba olukwanzi ku mukono gwa kabaka alumusiba Kajubi Batema bamuyita Kajubi Batema asiba olukwanzi ku mukono gwa kabaka era naye alina okujja mu maaso ga kabaka ku lunaku lw'amatikkira. Katubeere nga tuli ku matikkira gennyini oba katubeere nga tuli mu kugajaguza. Batema ow'ensenene Kajubi Batema ajja n'olukwanzi n'alulaga mu maaso ga kabaka ti nze nkusiba olukwanzi. Mwotasubi Wankima y'omu ku basitula mujaguzo abataka abo bakulu nnyo. Mwotasubi ow'Enkima, Lukwanzi ow'Empindi, Mutagwanya ow'Obutiko ne Kiwukyero ow'Effumbe bali bana. Mwotasubi, Kiwukyero, Lukwanzi ne Mutagwanya abo bajje bagambe nti ffe tukuvunaanyizibwa ku ntebe Namulondo, entebe enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda. Olaba ne Musolooza yaleetanga ekinywa ky'enku n'akikubaawo mu maaso ga kabaka. Katubeere nga tuli mu kutikkira buterevu oba nga tuli mu kujaguza bujaguza matikkira. Amatikkira nnyinnyonnyola bino nga bwe mbagamba nti tetujaguza amatikkira nga kabaka taliiwo. Bigambo bino mbadde njagala mubitwale nga bikulu mu Buganda. Amatikkira tugazire bwe tumanya nti kabaka tagaliiko. Ate kakati ali mu kukuma omuliro mu bantu zisomesa nnono. Musolooza akuba olusekese lw'enkwawo n'agamba nti nze nvunaanyizibwa ku kusolooza enku mu byalo byonna, emiruka gyonna, gombolola zonna, amasaza gonna aga Buganda. Nsobole okukumira kabaka wange omuliro. Kubanga ekyoto kyavunaanyizibwako kye tuyita gombolola kyoto kikulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Ekyoto ekyo kibeera ku Wankaaki ow'olubiri. Wankaaki, weebuuza Wankaaki kye ki? Ndi musomesa kankusomese. Wankaaki gwe mulyango omukulu ku lubiri oba gye muyita main gate mu Luzungu. Olubiri olwo mulaba lulina emiryango mingi. Wansanso, Wankaaki, Kalala asooka, Kalala owokubiri, Nalongo asooka, Nalongo owokubiri, Ssaabavuma, Wakooli,
waliwo kizigo kibi, emiryango mingi nnyo giri ku lubiri okwo. Kagere kamu asooka, kagere kamu owokubiri, gyonna miryango. Naye ogusinga obunene n'ekitiibwa gwe guyitibwa wankaaki, gye muyita main gate. Oyo wankaaki gwe mulyango omukulu, era Kabaka ogwo gwawolezaako olutabaalo. Kyolaba n'ekyoto kino Ggombolola bakiteeka ngaawo ku wankaaki ku mukono ogwa kkono. Kati ono musolooza, bamutuma musolooza kubanga asolooza enku musolooza. Era bamugattako n'erya Kyasanku kubanga enku ennene azaasa. Kakumirizi kubanga kiva mu kikolwa okukumirira. Nga bw'owulira kakumirizi mulimu akawakatirwa akaddiŋŋanyi. Kakumirizi. Omuntu akumirira kitegeeza aba addiŋŋana nnyo ekintu. Addiŋŋana ekintu. Kati akumirira kitegeeza nti omuliro guno tegulina kuzikira. Era omuntu bw'ajjanga ewwo n'akugamba nti ekyoto kizikidde, aba ategeeza ekyoto Ggombolola. Oba omuliro guzikidde, aba akubikira. Yengeri gye tubikamu. Oli yabuuza n'agamba Kabaka bamubika batya bw'aba afudde? Wali oyagala kumubika? Kabaka bw'atafa akisa mukono oba aseerera. Tusobola okugamba nti Kabaka aseeredde, Kabaka akisiza omukono, ekyoto Ggombolola kizikidde, omuliro guzikidde, enjuba yeekiise mu kire. Enjuba yeekiise mu kire. Ebintu ebyo, ebisooka ebyo tubikozesa ku Kabaka yekka nga tutegeeza okufa kwe. Naye Nazzikuno nga Kabaka bw'akisa omukono, ekyoto ekyo Ggombolola kizikizibwa. Kubanga aba aseeredde. Era amangu ago kye kisooka okukolwa. Edda oba Nazzikuno edda ennyo, oyo avunaanyizibwa ku kyoto ekyo musolooza gwe nkugambye Kyasanku Kakumirizi, naye yennyini baamuttanga nti nga bw'abadde agukuma ku nsi agende naye agukume, agumukumire eri ewa Ssenkaaba gy'akoze ki, gy'ayolekedde e Bulundambogo, kubanga abalunda ente badda. Kyasanku Kakumirizi oyo abeera wa Nnyonyi. Ab'ennyonyi ya Nakinsige oba eyakyeyune, bazzukulu ba Kyeyune Emirembe, be bavunaanyizibwa ku kyoto ekyo Ggombolola. N'olwekyo ekyoto Ggombolola kitegeeza kufa kwa Kabaka, okuzikira. Oli bagamba ekyoto Ggombolola kizikidde oba nti omuliro guzikidde, ge makulu agali mu kintu ekyo. Amatikkira gaba ga makulu Kabaka waali. Kabaka waatali, amatikkira tegaba ga makulu. Mbasiibula olwaleero, nja kudda n'enteekateeka eyo. Nkoze ne muganda wange Mukiibi Abe ku kamera. Eno Expo TV tugamba nti to the world. Omwana Soda abatumidde, mugonvugonvu mumusabire, mumuteeremu essaala. Tina mwabalina ku Katonda temugaana omwana Soda kukamuweereza. Nzoga nti tukayiseewa. Osobola okuteeka yawo obubaka mu comment section nti omwana Soda tuteereyo ennamba n'agibawa, oba n'ogamba nti omwana Soda kamukubire ku ssimu, omuguliddeyo akatunda tekiina kikikujjako. Omwana Soda ababeereddewo, abaweereza wano Expo TV, abeerawo nnyo okubasagulira ebintu eby'ensonga, ate nga bagamba akuwagwowa, maawe akuwa mpongo, bagamba akuwagwowa nsawo y'abagalagala. Omwana Soda ennamba yeri 0755 81 3600. Oyinza okuteekako akasalaba 256 755 81 3600 plus 256 755 81 3600 ye namba y'omwana Soda. N'omuzaamu amaanyi mugonvugonvu, naye nga mumusabire mumuteeremu essaala. Ngambye nti naawe alina akatonda ng'osobola okukamuwa, n'omuzaamu amaanyi. Mpozi ebitabo bino olulasangeye nakibagambye, nze nakiwandiika, kiba kya mitwalo 10. Osobola okwegulirako, osobola okwegulira ekitabo kino olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omuteebi ogwokubiri, kiba kya mitwalo 3. Osobola okwegulira effumbekero ly'ebisoko, nakyo kya mitwalo 3. Osobola okwegulira bassekabaka b'ensi Muwawa. Nina n'ekitabo ekirala kyenkyakolako kyempandiika bakiyita ebisoko, enjogera n'engero z'Abaganda. Kakati ekyo nakyo mukyerinde, kijja kuba kitabo ky'amaanyi ddala
kiyinza n'okusinga olulasange olulasange lwa mitwalo 10 naye kiri kiyinza okusinga olulasange mu bbeeyi mubadde mukyakaaba abamu nga mugamba olulasange tulwagala naye lwa bbeeyi tuleeta ate ekikambwe eddala kubanga obusajja bukirana bw'ate akamegge enjovu kenkana wa ategedde naye ng'ekitabo kino olulasange ekinnyonnyola nnyo kiraba ate bw'oba okikutteko lw'otegeera nti ddala wamma kisaanidde okubanga kya bbeeyi eyo. Nze ndi musomesa wa lulimi Luganda ku YouTube nakombaako nabategeezeza nti nno nina omukutu oguyitibwa Olulasangeye. Mukutu gwange ngubeerako nga nsomesezako olulimi Oluganda teekamu nti Olulasangeye nga bw'okiwulira tokikutulamu teekamu nti Olulasangeye tekiggumira tekiwangaala bano nti njagala kusoma njagala kunjigiriza ngero njagala kunjigiriza bisoko mwena mmwe mugendayo kuguli omukutu ogw'Olulasangeye ebyebiri mbiteekayo nnyo oba si kyo n'oyita ku WhatsApp yange bw'oba olina kye weebuuza ku lulimi Oluganda nojja ku WhatsApp yange eri 078 599 343 njiddamu eri 078 599 343 ne TikTok account weeri awo nagituuma Olulasange 1993 era nayo gituukako Facebook page eyitibwa Olulasangeye naye nga ku Expo TV tuli banywanyi wano tubeera nkwatanye engeri ya Kalambi n'ebbira era sivaawo mbaawo ng'ekibuga ekikuuma empindi Expo TV to the world mubeerengawo nga musubscribinga bw'obanga wazze ku mukutu guno nga olabye program eno n'ogimalako naye nga tosubscribinze ngenda kusaba jjajja Muwanga akusindikira eraddu abeera Muwanga Kiwanuka ngenda kusaba jjajja Kiwanuka akusindikira eraddu gw'onoomanya bw'onoogyetakkuluzaako kubanga toyinza kubanga otuuse ku mukutu oguliko ebintu eby'amakulu bwe biti n'olaba bulabi n'ogenda nga naye gwe mulundi gwo gusoose obanga tosubscribinze obanga tosharinze sharinga nasiwa mukange asiwa mukabukuku ate nze bagamba njogera kati ng'omusezi agula essowaani nti eno yakuliirwako bantu bange agitunda n'atyamu n'agamba nti oba agenda kuliirako ddala bantu so nga amakulu gaakyo ageego. Kale munzikirize mbasiibulire wano mberekereze ebirungi birekwa nsingisira aleko omuwemba ate n'ebyobwerere bizirwa balungi nsiiti tekwata ku ntunku omwepikopiko gwe gutwala empongo mu ddolwe ate akajabangu kakanaggweramu eyo kakakkanyizibwa na kisinsi. Mbadde ne Abe ku kamera Expo TV to the world Ssaabasajja Kabaka awangaale. Expo TV to the world.